Ssekikubo nfufu nyingi nnyo naddala ku mutimbagano ekitiisiza n'ababaka abamu naddala ab'ekibiina kya NRM okubaako kye boogera mu kiseera kino olw'ebyo ebingi ebizze bifuluma nga bitatta n'ekifaananyi kya Palamenti y'eggwanga. Byogeddwa ebireeteddwa mu bantu ebigambo bingi ebikwata ku bulyake. Newankubadde ababaka bangi bafuuse kyesirikidde ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso, bannakibiina ki NRM okuli Batabukidde, Tinkasimire ssaako ne Ssekikubo bagamba ebigenda mu maaso mu kaseera kano biswaliza ddala Palamenti era abantu batandise dda okubasongamu olunwe. Ebitwogerwako mbuffe ababaka twafuuka babbi. Bano bagamba byebalaba n'okuwulira bibamazeeko ekyewungula kubanga ebbanga lye bamaze mu Palamenti muno tebalabangako mbeera bw'eti, kyokka ne Palamenti n'eremererwa okuvaayo mu bulambulukufu okunnyonnyola ku bigenda mu maaso. Kati tekimala Palamenti okugigoba nti eveewo. Palamenti ejeetuule tufune statement tugikubaganyeeko ebirowoozo era tusalewo the way forward. Babyonna babadde babikola ku lwabo. Ne kakati naffe kitukwatako. Tukole accountability eri abannayuganda. Tunyonyole abana Uganda ti maybe chino na chino chagenda bwechiti mu Palamenti or egwanga ligenda bwechiti. Bagattako nti kiswazo okulabanga mu kaseera kano Palamenti yeri mu kunoonyerezebwako kaliiso liiso wa gavumenti ate ng'enkola entuufu yandibadde Palamenti okubanga enoonyereza ku bitongole bya gavumenti. Bw'olaba Palamenti etuuse okunoonyerezebwako IGG patubuulire anonyerezaako okutuuka wa nga IGG. Ne Palamenti erina obukiiko bwayo nga akakosasi akatumye ebitongole bya gavumenti ne Palamenti. Olunaku lw'eggulo Palamenti yayisa ababaka ba Palamenti wabula ate ekiwandiiko ekyafulumye kye kya ssaabaminisita ng'asaba Palamenti okugira ng'erinzeeko okuddamu okutuula era ssaabaminisita agamba okuva Palamenti lwe yalangirira Luwummula n'omukulembeze w'eggwanga n'alagira baminisita okuddamu mu bitundu gye bakiikirira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno era wano ssaabaminisita we yasabidde Palamenti egire ng'erinzeeko. Naye twagenze okutuuka ate raba yo nampala wa gavumenti omukyala Rubi na Nabbanji ate naye nayise ekiwandiiko nti Palamenti giyimiriza. Bano balowooza kyandibadde kyankizo Palamenti eddemu eyiti bebakubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo okusinga okuwaliriza ababaka okukozesa engeri endala ng'amateeka ga Palamenti we gakirambika. Era n'obwe tuba nga tuyita mu makubo obonansinkana ekooti eno nagigyemu nga kitadde ku mutwe ngezaako kwekweka Bannayuganda tebandaba ne batandika kusonga moru orunwe la bechibi ku nsonga eno n'abali ku ludda oluvuganya gavumenti bawa Palamenti nsalesale wa butasuka sabiti eno nga speaker zemu okutuuza Palamenti wabula mukwanukula omwogezi wa Palamenti Chris Obore yategeeza nga speaker watatambulira ku biragiro by'abali ku ludda oluvuganya era ekirindiriddwa kye kinaddako singa Palamenti teyitibwa mu bwangu. Hasif Sechuunga, BBS Terefayina, Ageesigika. Kulika yo Hasif Sechuunga. Enteka teka yo kuwandisa n'okuzza obuggya enkalala.